Katonda bw'akuyambanga teweerabiranga abaakusuulawo ne bajja bagwa mu bulamu bwo nga totegedde ne weefuulanga atategedde. Remember those who stood with you. Don't forget those who forsook you. And lastly, the very people who brought troubles in your life, avoid them. Abantu abaleeta emitawaana mu bulamu bwo beewale okutuuka lw'oliva mu nsi eno. Buli mitawaana gye tuyitamu emabega waagyo waliyo abantu. Tebali mitawaana gye tuyitamu ng'emabega waagyo waliyo ente. Era nsaba Katonda guno omwaka ampe ku nte, ampe n'ettaka nga ddene. Ng'oli mu bantu bano aba disappointing enkya n'eggulu abeefuula abatulikodinga n'otulikodinga ku masimu ne basaasaanya. Obudde obwo bwetaaga bbuwante. Bwetaaga bbuwante. Kembabuulire amazima. Abanyankole bonna n'abantu ab'oludda olwo wiikendi bonna baba bagenda mu nte zaabwe. Tolibasanga mu by'ababulooga batudde ku gundi omunyankole. Omunyankole atudde ku gundi omunyankole ali mu kumusensebula. They are busy. Si lwakubanga be bali mu buyinza, not at all. Naye ente tezirina lugambo. Ogenda n'olaba ezadde n'ozisiibamu n'ozooza n'ozinaaza n'okomawo nga tewali yafunye kyakukugeya ku wiikendi n'odda mu mulimu gwo. Naye omuntu otuula naye n'olya naye kasente kooko na wiikendi n'okamumalirako ku Mande n'obanga gwe mutwe mukulu ogw'ababulooga. Let us love people but with carefulness.